kawempe emyaka etano ejinagwerako nga kawempe bajigerageranya nansi nga America Neona leo. Ngakosuwense nenga bajigerageranya nansi nga America nga UK cause abantu wafe kibasinga okwetaga is service delivery. Ateera ne kufuru ya parliament mugenda kunengera nga ndi muzibu nnyo era speaker namuunize. Wana ndi sokutula. Tutula nakatula kati ntula satu. Entebe entebe wajisanga yo. Entebe nageno tuka nga ba minister masa obawambiyo because nali manyi. Tafa baka abazze na manyi gabantu. Tutino kubera wali maso. Neba minister atabali appointed nga bote balondi bwana Karubu. So we batula wali maso. Nabanozwa ngaino kunengera ndi segirinya yakoze kijaze tufuna challenge abantu bajaluza sikika. Kumbe bantu sanje bantu zendo mabeke tebantu banda ba black. Bakati ngata ndikango kukira nga session ubeya saa 8 ntuka nya. Ne katula musika vamu. Ntwe bisinga mu kwampe nozu bena biye kolira. Natandise wo technical institute abana bayigo kutunga bayigo kubajja bayigebya okuruka okurunda speed ya segirinya. Ya kizungirizi nti ebintu bikoledde mu myezi ebiri ebisinga bino binagamba balonzi mbimazeeyo akasente okajja wasigirinya munange okolera abantu sibugagga okolera abantu guba mutima nti lwe bana akatono osobola okukazanyisa kati nza akasente akatono kennyina nkazanyisa nenkolera abantu kati nkera ku makya nga nfuluma mu nyumba nga omukyala angamba nti waliwo bana baze n'abaana balwadde waliwo bali bana babagobye mu nyumba waliwo bali abalala ate nembanga ebintu byabwe nsobola okubeera nga mbikola ki mbisootinga nfunye kati amasimu agava mu bitundu ebyenjawulo bankubira baagala nyumba mu kawempe mu kawempe waliwo mbaka wa parliament yakoze eddwaliro waliwo mbaka wa parliament yalese ambulance waliwo mbaka wa parliament yalese segibox tukuwa esente ez'okwekulaakulanya ate n'ofuna mwoteeka tukuwa n'akabokisi mwoteeka magoba oluvannyuma lw'omwezi kaase yongera mu business kawempe twafunye tuyina kawempe north Kawempe North Kindergarten, Kawempe North Primary School, Kawempe North Secondary School, Kawempe North Technical Institute. Katugala fune ne Kawempe North Chopper. Olugambo mukaisanyo. Musape ni bwezi yange woto mpanga wadde chikubi sina chenjangala. Katuluoze ko nga abantu abalala. Yatene unya mchala wange tiadeyo au tujana misinga. Olugambo mukaisanyo.